oina sente mekanga baba kuba tindo okuyingira musilamu osasula sente ozirina wali badde musilamu gwe yoyo atibitibwa tyabebitibwa bebali badde musilamu oina sente oina kitibwa ki gane kachiko kero si gwe batuka okuronda tebakuba wadde wa defense ne mufamire jehova toina yo wadde kajjayito tikale we wabeerawo omukolo gwakulira abayaseeku ganakyo tebasobola kikuwa naye ate allah naakuwa ekisinga kya musiraamu allah alondayo bulonzi naalonda olunaku lumu kinoobusiraamu allah wagwayagati abantu bangi nga bagezi abantu bangi nga bagagga abantu bangi mikwano gyaffe nga si basiraamu ngero oyogera naye naakunyonnyola ebirungi ebiri mu busiraamu genza eddiini yamwe njagalako ABCD subhanallah tero bagambe gyetambulira kyekisiba ekyakaggwa nafuna abamu ku betunyumya nabo mikwano gyalo baali basajja basatu njakyewunyo na guno gwaka olina kwegamba seeka ekisibo kyammwe kitandika ndimukisiibo nomuga tutandika wiiki ejja nagamba kale kati ngekyo kitandika okubira mu kasimu obajjako ku woofiisi omu yansaba emizikiti esatu nagamba njagala emizikiti esatu gyengendo siibuula nga si musiraamu ng'abawa sukaali buwunga mukyere butu n'asasula n'abanaabifumba ennaku 30 ng'abasiraamu basiibuluka tebamanyi gye biva biweddewo kale omwana kaleeta ebirala n'omulala waatyo n'omulala omulala ye yagamba nti njagalayo emizikiti 10 naye nga njala mu kyalo njagala kukola saddaaka yabise omanyi kuwa saddaaka nange ebyange bitambula abyogera si musiraamu wallahi seeka nze buliwa saddaaka ebyange bisumulukuka kati nfunirayo emizikiti 10